Nveemu, saba mukulu. Mwana wattu. Omusoga yagoba nti omukwano gwamenamena. Gwakukuba ekigo naye oyo gwoliko nga mukamusajja yamanyi. Omusajja yamanyi. Olwakomyewo n'atwala omutima. Kyogamba tegukyakuba? Kati ndowooza n'omutwe agunonedde eddala. Omukazi takutta. Ekyamazima mukulu, nsaba kutegeeza. Ye. Ebikwana omukyala si bingi nnyo, naye ate bitono. Saba mukulu, omala okubeera ne ssente, mukyala ayagala okuwulira ku bigambo ebimunyumya, ebimuwomera. Olinamu kasente? Kati mukulu, kano kendi mukwolesa. Akaki? Akasente. Kekali awo? Eh, kano, bino bikolwa byendi mukulaga. Kaneragireko mu ssente za muto wange Denis. Badde mmanyi oli kuzizo. Mukulu, kkiriza. Ye. Ebigambo nga biwedde, ebikolwa bijja. Byamabibi gano ku ttaka lujjudde lw'abantu bano bonna. Nkusaba, nkwegayiridde, Denis awadde oli kuba yewuwe gwayagala, nange mpadde gwe kuba gwe gwe njagala. Kwata era weeyanziza eddala kuba nkuwadde, era nkwegayiridde, ennyamba togigaana nga bw'otagigaanye ennyamba. Nzikiririza ddala, lumu ontwalire ddala. Atwala eki? Mwana wange, olwo olulyo toleeta. Era nswegayiridde nnyo meetu, ebigambo by'abalala byonna byonna biteeka ebbali, osigale ku byange. Bw'olaba nti asituse okutwala kesi eno, togindekera, ngikuwadde mu lujjudde lw'abantu, era okumanya nga nkwagadde nnyo. Bw'otuuka mu nnyumba bw'oti, noonya mama wanne togimuwe. Muvubuka.